ya ruling n'ebivuddemu. Ekisooka tubadde mu mata mukyala Namere Justin yasaba recount against okulu 15,000 bwe bamusinga nga Honorable Alwa Rose yamusinze. Tubadde mu mata bwezito nnyingi. E Masaka wano wokka mbadde mu 3. Across the country mbadde mu 12. Naye ekibadde Masaka kirina ekifaananyi kirina okulaga eggwanga nti bannamateeka ekituleeta mu kooti n'ekigendererwa kya kooti kwekola ensonga nga zisinziira ku bujulizi n'amateeka. Mu application eno kuva yatandika twali tulaga kooti eno ensonga z'amateeka n'eza obujulizi obuli mu maaso gaayo. Tulowooza nti n'okwata ensala za kooti eno n'ozikomparinga ne kooti endala gye twabadde gewanakwedde ne Wale Kayunga, olaba nti wabaddewo ekizibu mu nsala za kooti ya wano. Kyekyo lwaki tusazeewo ensala zonna 3 n'ezo ezitagenze maaso kukyusa bululu okulira Honorable Sewungu Joseph Gonzaga, ensala eyabadde mu kooti eno eya Nkeretanyi, n'ensala eya leero eya the Honorable Rose Nalubowa. Tusazeewo ng'ekibiina kya National Unity Platform tetugenda zikkiriza kusigala ku bitabo by'amateeka. Tetujja kuwakanya kweyo yokka gye tulowooza nti twamaliriza tuli bawanguzi. Engeri gye tuli nti ffe tulwanirira amazima, tulwanirira amateeka, ezo ensala zonna tufunye instructions okuva mu kibiina tuziwakanye nga tugenda kujulira mu kooti enkulu. Ekyerambise obulungi mu nsala zino nti bw'onaakwata ensala mu kusaba okw'emirundi eno kubadde mu kooti eno, omukumu kubadde kwa National Unity Platform, okulala kwa mirundi 3 kubadde kwa NRM. Bw'olaba principle oba n'omulamwa ogweyambisiddwa ng'ezo eza National Unity Platform zisalibwawo n'ogiteekako kakungunta ke kamu n'eyabadde n'eza NRM, olaba nti nno amateeka tegakoze eki, tegabadde balanced. Tulowooza tunyigiriziddwa mu mateeka era tugenda kweyambisa amateeka okuwakanya ebisaliddwawo omulamuzi wa kooti eno. Ko tulowooza tebisaliddwawo mu mateeka era tugenda kuba tuluulira kooti ejulirwamu nti ensala tezabadde ku mateeka, zabadde ku ndowooza ya mulamuzi, ate mu mateeka tekikkirizibwa. Omulamuzi tolina kubeera opinionated, olina kusinziira ku mateeka n'obujulizi obuli mu maaso ga kooti. So twe tugenda okusinziira okubuulira kooti enkulu n'abantu bonna nti ensala za leero zibadde Masaka tezibadde za mazima na bwenkanya, era tugenda kuziwakanya. Kiki tulowooza? Ffe abamu tuli bannamateeka naye ate tuli bakulembeze mu kibiina ekitwala bannamateeka. Twongere okubuulira eggwanga nti eggwanga liri mu buwambe, ekitongole ekiramuzi kiri mu buwambe, ekitongole ekiramuzi kyegasse wamu ne gavumenti okulaba nti banyigiriza eddembe y'amateeka. Kyekyo lwaki olabanga ensala zikoonagana. So tugenda kulwanyisa ensonga eyo eyakuba nti nno ekitongole ekiramuzi tekyetengeredde. Tukirabye wano nga state machinery yonna eri Masaka. State machinery eri ku kooti e Masaka, etwogera state machinery emaze ennaku 2 eri ku Tale Center. Ekisooka nja bakakasa siyinza kuba omu ku abo okuba netandika okuba mu recounts ayinza okwesiga ekiri ku Tale Center. Kyekyo lwaki ne bwe tunaavaayo ng'abawanguzi twagala tuwakanye enkola eno ew'emiwaatwa okubba akalulu nga tuyita mu kooti. Akalulu kabbibwa mirundi mingi. Akalulu kasobola okubbibwa ku polling station, akalulu kasobola okubbibwa ku Tale Center. Kati mbabuulira akalulu kali mu kubbibwa nga kooti ze zeeyambisibwa okukyusa okusalawo kw'abantu. Tugenda kiwakanya mu mateeka, tugenda kiwakanya mu byobufuzi. Kyekyo lwaki nfunye instructions okuva mu National Unity Platform tuwakanye ensala eno.
We had four applications for recount in Masaka. 3 applications were by members of the National Unity, were against positions of the National Unity Platform. And 1 was an application by the National Unity Platform. Out of the 4 applications, the court was very clear that besides the matters of law and fact, the answer is in the box. Across board, court held that let's go to the box so that we determine who the winner is, or to cement the win, if at all. That was the principle across board. When it reached the application of the National Unity Platform, then the principle changed. We have told the court that all matters that are being raised before it are not matters of recount. Matters of recount are not matters of an entire election. The decisions that have been made by court of recount in the entire constituency and now the entire city is unheard of in matters of recount. In matters of recount, an applicant has to be specific on the numbers and irregularities on specific polling stations. For example, that only barely less than 25 polling stations were under challenge in the matter of the city woman member of parliament of Masaka. But having produced arguments for barely 25 polling stations, and now we are getting a decision for recount in the entire city, says a lot about our continued complaint that the state has captured the judicial arm. We lack an independent arm of government. We cannot continue looking on, being taken as if it's a ritual. You appear in court, make legal arguments, then a judicial officer makes a decision on opinion. It is not acceptable under the law that a judicial officer becomes opinionated. The opinion being that if the answer is in the box, without being led there legally, the people should go to the box. I think that is wrong. It is against that background that we've received instructions from the National Unity Platform to challenge all the 3 decisions against us in Masaka, notwithstanding that 2 of them, a recount, aborted. Ours is not about the small wins, but the major win of ensuring that we have an independent judiciary, that we have a judiciary that does not look at color. So we are appealing against this decision by way of revision, among others. Unlike it was in the Kasipante case, we believe if court finds that the Chief Magistrate's Court was wrong in determining a recount, whatever the result, the same will be overturned to return the rightful winner, the Honorable Rose Nalubowa. That is our expectation. So we are going to challenge this decision. We are bound to respect court decisions, but we have that right to reject a wrong decision.